الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بصوم فإنه له وجاء صدق الرسول صلى الله عليه وسلم. ماما نبغيك protocol wali na kizukubirunzi mama nalinya ugayagara kuno kutusura mbizibu dala ku miaka gino nali baddani bisimanyi mu protocol ya abakulembeze ab'ennono naye mumuzikirize ama na masori bakama bangi bakatikiro abawiriza ni mumula abakulembeze b'abantu madala gamwe ag'enjawulo abazadde abatuzaala abazaala mwanyina zeri mu lugave ate ne batuzaala ffe mu ndiga mwina abagenyi baffe abolwaliro salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu ebigambo by'olwaliro biyinza okuba ebizibu okubirannamya naye munkirize nti abakakaalukani tutera kuseka luvannyuma olwaleero nange ensese bamaze ebbanga bano abatuteekamu ebifaananyi ne batulowoozesa nti mikwano gyaffe nnyo ate nga nabo balina ebizibu kuba abafumbo balina abaami n'abakyala naye balina ebizibu mu maka ebyabi tebabiteeka mu mawulire na mu ttivvi balumba byaffe byebaagala okwanika naye beri baffe ate tunaabakolera ki abagenyi baffe mulina bannange tusanyusa okubala mwebale kujja naye mukkirize mu butongole nyongere okwebaza maama n'abagereka maama namulabye nambale mawekaniikirira obuwamigo batandisa otya nampitirayitiramu bemawe bali kubeera mwana mulungi era mumaaso go maama nabagerekanzikiriza nebaze abaana bano bonna nebaza naye ati bano kamebaze lwaleero abalala nabebaza oluvannyuma tulina mu nsi yobyabayindi abayindi mulina okwerwanako mulongoosa ensi yammwe kuba ensi yammwe omuntu ajja n'ajoonuuna munoonyi ng'agenderedde naye mwe atabaagalani enyambala eyo mujongero gitunuulira ffe ebigambo bye tubalimirwamu tebiri mu misambi eno gye mujje gye mwagala okutulaga naliko ku televisioni omu nga ndaba ssaabasajja yali mu lubiri naye nga mumuleetedde abasiibu bamuwemula baziddamu era nagekulaba ssaabasajja bamusituddewo nina muganda wo abanaamutereza bebaani njagala nebaza omwana wa maama wange oyo leema akyali muto ensi gyalimu yabayimbi erowooza nti okulaga bisambi kwe kuyimba naye lwebeninsi abantu abali wano kunna nze mwanyi okunsaasiranga mbadde anigayinza okutamanya nti nze ndi ku mugugu gwa kaadi naye ze bampa bazimpa nempaka lwenavuddeyo nebagandemu temumanyi ti mu kintu kino nze isimayiri mutabani wa bulayimu bulayimu yazadda akaani kakati kwene yasadde akwani tuyinza okuba tuliwano nga n'abanfuma weemuli naye ngaomusajja omukulu nagamba nti abantu bonna mbakoze eki mbasuliye tunaabeera kwekyo
yate nubalizo kupusa mnorubibi wa alero elano sikarango chani na mbonji gira jangala nibasi mwindaba nangi naishi mkukuzi rima ni mkuu banugaba mtuwetu waisi kumukuru sija usibabu mtu sazi mtu sazi mtawe mwangi misa achuwa nubimplidega abateka mkumani ni mungo ni mungu bakundu narabiyele imanga baku wala sinkanyele seru nya nibi kwa mchifuga mwindanga mwinyanga baroza antimaitiza wa chita mwiziri ya problem te mwapa mkusabu tumuramba antwe tukenda kuita invitation mwizi wala anyi Sima, musajja muzimu, nize uraba musini, ogenda na usari musini.